All right. Mujibale ko jemkwa saganya nsubira muri bulungi nyo muri ku Ugandan lifestyle nze waso emano kubanga tuliziganya bino byonna. Rose Constructions ekola ku yakuzima ngabuli jo kuzira musavu munana munana chana munyansa vwe muchenda mutano. Abwe tuweverawo ne bange kwasizako. Mutegeragane mugere mwe musokwanga muzibenju emileo. Amanya nze waso emano ngabuli jo. Nakoze story mwajirabye eya Donzera eyo kubanga Donzera ageza kukutiriza omwana we Brighton Diamond gwaita Brighton Diamond Musuza amukutiza ku education chino chale chitechiwa dolo aloka achibadde okumala ekiseera era kisinga kireta suspense mu and question marks mu bantu abenjawulo bebuuza lwaki Donzera omwana ono amukutiriza ku Kenzo obwo kitegeera buzibu ki obuliwo lwaki Kenzo in quotes lwaki Kenzo alabikira nnyo mu mboza Donzera buli kiseera lwaki bulabeera agobaganya big eye ku mwana Brighton lwaki story ending up enda kusaidia Kenzo era nkyogera ke msanyi wagabane let's be serious omukubane n'okuvaayo gere Kenzo either ave yogereko final asobola okubanga avuddeyo n'abakukyanyonyola ku nsonga zino okusinziira ku bbaluwa Kenzo gy'awandiise ebbaluwa egenze bweti nga yeegaana omwana kale ng'ajjawo adisowninga oba disclaim akola disclaiming ya akola disclaimer ku nsonga Donzera zeyeesibako nti omwana yandibawuwe agambye bwati mu luzungu bintu bya Kenzo yabiwandiise kambi basomere agambye have seen many people on social media sharing these pictures nga babigasse I don't know what you are trying to mean mbalaba mugeza kugatagata bifanani sima kye mutegeeza n'agamba nti Brighton mutabani wa muganda wange big eye Kenzo yabyogera and my sister Donzera abantu bano baganda bange ddala saagala muntu abale nabo because I know them for a long time abagambye ye kanyini akyogedde nti omwana Brighton Diamond Musuza omwana wa Donzera si mwana wa Kenzo mwana wa Big Eye era bamaze ekiseera nga abamanyi nti he is the biological father bwati banyonyola n'atugamba nti nze Kenzo nina abaana bangi bendabirira era mbayita baana bange era mbaagala nnyo but I only have two biological children that is Maya and Amal labyogera ina abaana babiri bokka ababe bazalavuwa mu ntumbweze ye Maya oli omuwala mumanyi first born ne Amal omwana wa Rema n'agamba mukama bw'aliba ampadde omwana omulala I will be telling you my people era bwe munaabuulira era nga bwe nnaababuulira Maya ne Amal I can't hide my kids nga bwe nnaababuulira Maya ne Amal I can't hide my kids kubanga kya muganda wange the late Pef Kafero kyatuwadde ekyokuyiga agaanaiza kwega n'abaana be kubanga ekyomugenzi late Paul Kafero kyabadde ekyokuyiga maye Kenzo bigambo byawandika ttabo ntalumanyi bulungi naye kale kansome ebiriwo nze Kenzo atugambye nti bwati bawadde ne history Kenzo atugambye nti I come from a family five people family kati wano sawa yakugyawo kika nakumanyani waagwa Kenzo atugambye ayina abaana babiri Amal Noli omuto omukulu n'atugamba nti ye ava mu famire y'abantu batano be banu wammanga ayinako big brother we oba muganda we gobayita Mande Hassan Male oyo omu ayinako Mande's daughter na Mande Charlotte Namboze abo babiri ayinako muganda omuto omita Kisache Benita Kiwalabye oyo omuulidde my daughters Maya Mirembe Musuza and Amal Malaika be bantu bokka baganda ba Kenzo bayogedde agambe ya aina familia abantu batano kuli muganda wo mukulu gobaita Hassani Mande Male ne muwala wa Hassani Mande Male amanyikidwa nga na Mande Shirt Namboze sako no muganda wo muto gobaita Kisache Benita kakati onogataka abana ibameka babiri bogatagara to mbazima watu mukaga wano nagamba then mi Edrisa Nkonge Kiwalabye hey, geba nyago Edrisa Musuza Nkonge Kiwalabye nakuchenga nakuchenga kakati natugamba we are from my father's side kati ngo mugenzi Hassan Kiwalabye kirabira ye bebase ebwala Masaka Buddu we don't know anyone else tata wa Kenzo mugenzi Hassan Kiwalabye kirabira ye base bwala Buddu ebamuzika nagamba tebaina omuganda mulago bakola ki gwe bamanyi ekyo nakibagambirawo I don't know anyone else from this side. Yatugamba bafira mu lutalo baganda ba Kenzo bambi kitalo. Nasigalawo yekka era nayingira amaje. Yali musirikale
wabula yatugamba tusibuka Buddu Ssenyange e Masaka awo tuli ku byafaayo kati Keza alongo tunnyonnyola kitaawe bwe yali afa oba kitaawe bwe yafiira yabagamba baganda babalala aba kitaawe baafiira mu lutalo era ye yali asigadde taata wa Kenzo n'ayingira amagye awotugeza kakati natugamba nti ku saidi ya mamweka tuli ku bukojja obutata mbutegedde Kenzo alina famire y'abantu bataano kitaawe omutalina wa kikamulala teva omulala neyisiba ku Kenzo n'agamba on my mother's side ku saidi ya mama we nali mmanyi maama wange ne taata wange bava Rwanda during genocide ne badduka e Masaka bonna baafa era bebase kyotera Buddu saidi eyo naye nenkomaawo agamba ti maama wange yaleka bano kati bebaana maama wa Kenzo be yaleka Kenzo bino byatunyonnyola nsonga za donzira asazewo ayabye buli kimu kubalaga ntana kyamanyi Kenzo atugamba ti maama wange yaleka abaana as in four but yazala abaana bataano yalekawo bana naye yazala bataano in omu naafa bali bamuyita Namboze three boys two girls ye Kenzo mwava omuwala eyasigalawo from my mother yabula during street hustle tetumanyi bamutwala we try to find out naye tetuina wetutandikira yabula tuli bato nnyo era naye muto around 4 years bali bamuyita basi namugumya oh bisira bya street hustle Kenzo tugambi yabaza mama wabwe yabazaala okay yabazaala abaana bana ne bwankubadde yali yazaala bataano abalenzi basatu n'abawala babiri n'agamba nti omuwala yasigalawo okuva ku masaidi ya mama waabwe gwe bayitanga erinnya litugambi wano basi namugumya ye yabulira ku street bisera biro byabiranga kyasula ku street tebamanyi yalaga yabula wa myaka 4 bamunoonyeza n'abula Kenzo atugamba nti omulenzi ye mmanyi waali mu Kampala bamuyita Kavuma era yakula ne taata we remember Benita she's my stepmom's and I love Benita with all my heart wanagambi atya nti Kavuma ye yakula ne taata oyo atugambye manji ali omu ku balenzi then atugamba nti mujjukire Benita is my stepmom's oba abategezeza ki awo mujja kuntereezaamu n'agaana yamwagala nnyo abeera Canada gye yasomera iyo story ya Kenzo bwati bagitunyonnyodde then n'agamba ekyokubanga maama wa Brighton yasalawo amubbulemu erinnya Musuuza tekirina buzibu wadde siraba lwaki mukifudde ensonga endala kati awali ekinyusi yakitalina buzibu na tonzera kubula erinnya Musuuza mu Brighton kuba bamanyi ne mukifudde mu ensonga n'atugamba wano nange nze Mandela inspired by my big brother Mandela and Nelson Mandela shira bwaba erinnya Musuuza limunyumira why not we are one Brighton is my good friend and Peter Uncle Eddie get well soon Brighton byebyo anyonyode binyonyode bulungi nyono ebyategerekese ona damu nokapulayinga katambi mukitegedde yekole disclaimer nanyo na family ye ebine byafa bya Kenzo bade birungi nyo by the way teri abadde amanyimboze eno abasinga obungi bagitegeera babuuza kaana kambata yava wando za mutegedde kaana kambata ayina embata endala mwava mpola so wadde ngaita kaana kambata si lulimi lubi oba luvuula kaana kambata byabantu babayiyiza ebyabo manyi embata bwezaala bigendera awo bisera bisinga omuntu afuuka kaana kambata due to the hustle mulidde hustle ya Kenzo from way back ku street muganda huyo awulidde ku street tamanji ali at 4 years kitaawe yafa abaganda bona baafa you know olaba nga Kenzo they have a very rough history man enembozi tenyuma kuwulira by the way but that is what he is